Sebo, lwati topa sente zange. Ata anwani yake dokumanja kumacha. Mugabi bulijjo manja akozi. Nanya nokubanja sente zange nyinji nyo. Makuwa sente zange nkuba amasimu tegaba ako. Olusi teziita lwati topa sente zange. Wawulira ko kuliate lyagwa mazi ne mufiramu nabantu. Lyali liyo. Tuliali lyange. Lwati lwati topa sente zange. Nedda nali omugwa abafa. Mama. Tuliyeno twalalireno mutosi wansi tetuvanga yo government chatunonya tena tufuna naye yaibwa abantu soko ndakola banimputa ina yakala kunuma soko jaka simu